Nawulidde mugenda kukolera Kayanja ekyivulu. Era abantu bange ab'ebweru mulimo wa interested okufandinga ekyivulu kino. Naye njagala kubabuusa nti bwe mba mwagala kuyamba Kayanja nze ndowooza tekyandibadde kivulu. Musooke musabe ba promoter bano be mulaba bazunga endagaano zaabwe n'omuyimbi. Mujja kulaba nga mukoledde Kayanja ekivulu mukiwagidde ngolooza kigenda kukyusa bulamu bwe naye nga ku ssente zonna ezivudde mu kivulu ayinako miliyoni 5 ng'omutemu ogusinga gugenze eri ba promoter. Ntegeerekese kano kabagezi bokka saagala muveeri nga musamaala sooka okawuliriza olowooze. Kayanja ekisobola okumuzza mu music industry si kivulu. Njagala ombuulire muyimbi ki ekivulu gwe kyali kiziza mu music industry. Ne ba promoter abagendo kitegeka bakimanyi bulungi nti ekiza omuyimbi mu bantu aba music na ngeri gye yeeyisaamu. Ne bw'otegeka ebivulu bimeka bagezezaako okutegekera mu madokisi ebivulu naye ye bwe yalema okwepolishinga n'okumanya kikyali okweyisanga omuyimbi nakati akyali kasasiro. So Kayanja nga takoze ebyo byalina kukola na kusitula music we ne bw'olikola concert ezituko 10 tezisobola kumuyamba. Kati njijja wano sente mmeka zigenda okuva mu kivulu kino katubale highest miliyoni 10 zina tezisobola okukola ku bulamu bwa Kayanja. Singa yabadde charity concert nti sente zonna eziva muno tugenda kumuzimbira mu kayumba, tugenda kumukolera business, tugenda kukola kino. Naye ekivulu tekisobola kuzza muyimbi ku map. Babigezezaako ku Maddox yagaana. Naye ate ne music yawulirwa. So mbabuulira wano ba promoter baagala kubba njagala kubajjukiza. Teriiyo promoter ayamba muyimbi. Abo ba promoter be bakolera mu bayimbi ze business zaabwe. Naye njagala ombuulire di promoter abo be mulaba lwe badduukirira abayimbi. Anti mutuwadde nnyo ku business katubaddizeeyo. Njagala ombuulire ba promoter bameka abaali bakyalidde Winnie Nwagi. Abayimbi basusiba bagwe eddalu. Olwa stress n'amabanja ba promoter babadduukirira dde. Buli lw'olirabanga promoter ng'alina kyagoba aba ku musente ndalo. Nwagi nakugamba era ebigambo byange mbiddamu bw'otaakome ku mpisa zo ojja kumaliriza mu bwakadaama. Gwe Nwagi olinnoonya nkutwale mu bwakadaama. Ezo empisa zo tezibeera mu music industry. Omanyi mugenze ne mufuna favor ne mufuna omukisa nga temulina talent. Eje emikisa gye mufunye obukulu ne mugejja obukulu n'oyingira music industry oyagala okulowoozesa buli omuntu oli wakabi. Nwagi n'otuuka okugamba abawagizi banoonye malaaya gwe baba basiimuula engatto. Wali okola mulimu ki nga tonnayingira mu music industry? Naye nammwe abawagizi tubagamba we balanze oyo omukazi toyingira. Wano yakuba maidi we n'akubeera omuwagizi kumukuba bifaananyi naawe mbwe omusiimuula ngatto. Kiri ekigere ekiringa ekyenjovu nakyo bakisiimuula. Feeling wazijje wakaba bakube. Nwagi bw'otaakome ku mpisa zo. Olwaleero olaba wagejja nnyo. Wano wali okunamira abantu bayingire ne mu bivulu byo. Okwatractinga bafaani abo bajje mu bivulu byo watuuka n'okweyambula. Omuwala alina kitaawe mulamu ku nsi kuno n'osuuka okuyisa amagugunyu g'ebweru. Kwattractinga bawagizi. Olwaleero olaba okikubye nnyo bajja mu bubungi weerabidde ne gye wava. Nwagi oliko ekikulondoola. Nze nkubuulira ekyo kisiraani ekikulondoola kijja kussa mu bwakadaama. Oprovokinga bawagizi. Ojja kutuuka okulinnya ku stage nga bakuba bucupa kaaliya yeefiira awo. Nze neewunya n'okwewunya. Swangizo oba lwaki tegamba ku gukazi guno. Faani asasudde ayingidde. Takubye asiimuula nga tomukubye akazindaalo. Wano oyambala bubi. Oli okukuba ekifaananyi nga ashemereddwa n'omufuukira ekizibu n'essimu z'abantu ozaasa. Nze neebuuza n'abantu gye bajja appetite ne kyuka abawagizi ba Bobi Wine mu ggwanga lya Turkey 205 batikkibwako dda Uganda. Bagenda kudipotingibwa lwa busiiwufu bwa mpisa, kwambala bubi, kubulwa mpapula, kubasanga nga banywa ebiragalalagala, kubasanga nga batunda emyenge nga tebalina layisinsi, kweyisa bubi, kola bikujjuko bitali mu mateeka, kola meeting zimenya mateeka. Bano bagombeddwamu obwala mu ggwanga lya Turkey. Story yabadde etya? Waliwo omuvubuka awo yeeyita president wa Nuupu oba bwali yaddirira lumbu ye Turkey. Ne pato
patona yali mu kkomera olwaleero luno ndubawa mu bujjuvu kuba fayiro eri ku mmeeza kyewuunyisa nnyo nti Kyagulanyi tannakola measure yonna kulaba nti abavubuka abo bava mu makomera. Tewali measure yonna yakolebwa wa Nuupu ne Lumbuye Lwasama asirise banne bali mu makomera batikkibwa kudda wano kugaye ne pato yennyini yakubaka kuyege nti Lumbuye bamusibidde eno n'atutwala mu makooti agatabanga mu musango gwa Lumbuye ali mu kkomera baabakutte oluvannyuma lw'okutegeka booti ku luuzi ne bakola effujjo pitirivu okwepiica ne kubanga okwepiica kunywa biragalalagala okwambala obubi bayodde 250 biddizibwa wano Uganda kati kambawo story. Waliwo omuvubuka bamuyita Tanzanite yeeyita pulezidenti wa Nuupu mu ggwanga lya Take ng'ayita Abannayuganda nga bwe nabagamba nti buli ali mu Nuupu mubbi buli omu musolooza mu kuyita Abannayuganda ng'abayita babadde ng'Abannayuganda 3+ ng'abagamba mujje tulina boat cruise ne meeting biki tulabe bwe tujjako mu 7 nga tuyita mu mazzi mu kweyagalamu munnaye ng'Abannayuganda bajja abasukka mu 3 around there kati bwe bazze oli eryato ya bookinga lya abantu 7 naye Abannayuganda mu balabe edduka Omutake ng'abagamba bannange musukka mu bantu abali expected ku lyato lino singa tunaagenda mu maaso n'abantu 3 ku lyato litwala abantu 7 tujja kugwa mu mazzi tufiirwe obulamu bwaffe mufune eryato eddala oba twesootinge kyeyakoze Tanzanite nga yagumiza mbiro ng'agumaza mbiro anti yamaze okusolooza ng'Abannayuganda baddaawo bava mu lyato ku bbali awo nga batandika okunywerawo ebiragalagala kuba music kola biki poliisi siwe yabasanze nga bakola fujjo bonna nga babazingako poliisi ey'oku mazzi ey'ebikwekweto eyaki nga babakwata werizi kitambuliso yako okola biki gwe omwenge gwonywa guno gutakirizibwa wano wagujjeewa enjaga mwagijjeewa n'ebirala byonna nga bakwata 2 balajja n'olwaleero sinnalabayo wa Nuupu wadde alina measure bajja mu kkomera kuliko ne pato abalala balina n'emisango ku gavumenti ya wano ne bagenda kutikkibwa kuddizibwa wano so tetubyogera bino kwewaana nti lw'okuba baddizibwa actually tufiiringa sorry omuntu ogenda ettaka ateekamu kumpi miliyoni 7 bakutisse mu bintu eby'ekisirusiru bakuzza wano mbulw'okuba mmwe mwetegeera nti muwalana gavumenti kamugende mukole fujjo mu nsi etali yammwe kwabaddeko abawala abambadde obukete abali kumpi obwereere bali mu nnika zokka mu ggwanga ery'Obuyisiraamu kati bano Omutaka atandika atya okubasonyiwa bano nti tabazza Uganda era gw'osinziirawo okubasabira 100% ddala babasonyiwe nga n'abamu babakutte ebipapula tebalina okimanyi oli mu ggwanga mu bumenye bw'amateeka visa tolina ebikwogerako tolina ofuna ddi omuwongo n'amagezi agasanyuka Lumbuye y'omugezi abeera mu undercover era ebyo tobimulabamu kyovulaba nti vayisiwe pato ye mukwate munywe ali munda dda wano Uganda so ne twagenda kukyusa bulamu bwaffe tulinga abagenda okuyeekera mu 7 kati ne bafuna abana ababakwata obujega kati mujje tusinziire ku lyato tujjeko mu 7 mwadi mugenda mujjirako ku mazzi so banange bwe tuba tugenze mu mawanga g'Ebulaaya tukole ekyo ekyatutwala naddala nga tukimanyi tetulina bipapula osinziirawo okufuna essanyu n'okulya essente ng'oli mu nsi mu bumenye bw'amateeka so kati bagenda kubazza wano famire zammwe mubalinde abantu b'ettake bw'oba okuba ku simu ye teriiko naddala ng'okimanyi nti abadde awagira Bobi Wine beekolamu akaziringe ne bakola effujjo ne babakwata n'ebiragalagala baali bakuzi n'ebintu ebitategeerekeka poliisi paka lwe yabazingako nga n'abamu tebalina bipapula oli yabakuŋŋaanyiza nti abannuupu twegatte tujjeko mu 7 ku mazzi mu booti cruise lwaki temwegatta mu meeting zibakulaakulanya oli bw'aba abaagala nnyo lwaki tabagatta kubafunira biwandiiko mu ttake lwaki abagatta kubasoloozaamu munoonya nkyukakyuka mu Uganda ng'eremeddwa n'okubeera mu paasipooti zammwe eremeddwa n'okubeera mu bulamu bwammwe ove mu undercover ofune ebiwandiiko ebituufu mu nsi gy'olimu Omutake yagambye yabadde avuga eryato nti bamufoosinze nnyo akwata eryato eritwala abantu 7 aliteekeko abantu 3 ye n'agaana n'agamba tujja kufa
Polisi siwe yazze nga batandise okwegugunga n'okukola ebitategeereka bwe banywa omwenge enjaga kwepicha kufunyinga okwepicha bakazi bali bwerere so ge gagali ettake naye nga nja kubongera bwino saawa eno Bobi Wine tannabaako mmeeza gy'akola ne Nuupu naye nga ate abantu baabwe bakwate baddizibwa wano